Uganda ekyazizza olukungaana olw'omulundi ogw'omunaana mu Paalamenti ya Africa giyite African Great Lakes Pan-African Parliament era nga n'ebintu bingi nnyo ebigenze mu maaso n'okukolebwa mu kugulawo olutuula luno nate akakiiko ka Paalamenti ak'ebyenfuna kasoose kuwubako olulwa bigere mu kitundu ky'e Bunyoro gye bagenda okuba nga bayiikula eky'obugagga eky'amafuta. Ssentebe w'akakiiko kano James Kaberuka asinzeeyo n'ategeeza ng'ebigenda okuba nga bizuuliddwa mu kunoonyeza ku mafuta gano era nga olukungaana luno emiku beetunuulidde kwe kulaba nga lugonjoola ebizibu ebiri mu mawanga ga Africa biryoke bitwalwe mu lukungaana tabamiruka. Ssaabawandiisi w'akakiiko kano Onyango Kakoba ategeezezza nga basaze okuba nga bakyala e Bunyoro oluvannyuma lw'okwesanga nga ate amawanga mangi gagenda kuba nga gaganyulwa mu ky'obugagga ekigenda okuba nga kiva mu kitundu kino. We have forgotten that as you invite the foreigners to come and solve your problems, you are adding an insult to an injury, because that one causes the continuity of the problems. That's why we are trying to look at how we can build the blocks of Africa to be sustainable in terms of conflict resolution and resource exploitation. Mume bituukiddwako ate abakiise ab'enjawulo bagenze mu maaso n'okwendowooza zaabwe naddala oluvannyuma lw'okukyalako mu kitundu kya Bunyoro. Batuze okulaba nti Uganda nga bw'erina amafuta getandise okuexploitinga ate nga mu nsi za Great Lakes mulimu n'amawanga amalala agakazuula amafuta ago, kale gabaze okulaba Uganda process gyekuttemu okulaba nti egezaako okuexploitinga amafuta ago kisobole okubayamba okulaba n'ensi endala nga nazo basobola okukolaki okuzikozesa bwe tuba tukoze obulungi. Bwe tuba tetukoze bulungi batuwabule kubanga tulimu n'ensi endala already eza-exploitinga amafuta ago kati nga Angola n'endala. Era ng'omukiise okuva mu ggwanga erya Kenya Ali Robert Ibrahim asinzidde wano n'ajjukiza gavumenti obweteerabira abantu abava mu kitundu kino nti singa ne batebafuddeeko bano bajja kusitula olutalo era yakusanga okusoomooza mu kusima amafuta gano. We just want to emphasize for sustainability of the program, both in terms of environmental protection and sustainability, as well as also, most importantly, taking care of the host community as a critical aspect of the project, because most mineral conflicts are driven by exclusion of the host community, which create crisis. So if the project is designed with embedment of residual benefit to the host community and inclusivity, then most definitely this project is going to be sustainable over a long time. Kyokka omukungu okuva e Tanzania Ezra Cheresa asinzirira n'asanyukira nnyo gavumenti ya Uganda ensimbi zeeyiye mu nteekateeka eno. Ono agamba nti enkulaakulana gye basobodde okuwangaalula mu kitundu kino omubadde ebintu nga amakolero ssaako n'ekisaawe ky'ennyonyi bigenda kuyamba ekitundu kino okuba nga kikulaakulana. Professionals and mechanical engineers have seen what the government has done with all partners who are implementing this project. It's really a breakthrough project of this region, and what we're hoping that it's going to lift our economy in this area, especially the plan of having the refinery here in Uganda, whereby most of the post-product of the oil exploration will be done here. Because the other countries, if you do the refinery, after doing the refinery, you have products which are the post-product of fuel, like granules who are being used to make the plastic pipes. You know, companies like Borouge in Abu Dhabi, companies like Sabic in Saudi Arabia, they're the biggest companies who are selling these granules of making the plastic pipes like HDP pipes, PVC pipes. They are doing that because of the residue which are coming out of the refinery of the oil. So having that, we have seen even the plan of having the airport, having the industrial park. Sure, it's one of the breakthrough projects in this region. So that's why I said, even in my comments, we have to applaud the government of Uganda for this huge and breakthrough taking project which is being implemented in this country. Olukungaana luno tabamiruka olw'ennaku essatu ate lugenda kuba nga tutunulira okusoomooza okuli mawanga ga Africa kuno kwe kuli n'ekinyoolankoto ekiri mu ggwanga erya Sudaani erimaze ddala akaseera nga liri mu kweyuzaayuza. Amawanga 12 ge gatuula ku Paalamenti eno omuli Rwanda, Angola, Kenya ssaako ne Uganda. Ku Raso TV, nze Grace Segirinya ne Eric Sebalamu Omunyo.